Yes, alright, ku screen y'omugo gwa sinema ogwa kafuluma bagiyisa Vena the Sad Story. Vena lugero olukwata ku mwana muwala bambi alina ennaku etagambika nga maama taliiwo, taata taliiwo, wabula ng'alina okutoba n'obulamu bw'ensi okulabika ng'afuuka ekintu. Ye mwana ow'obuwala eyasalawo n'agamba nti aa nze sijja kugenda mu mirimu gy'amangungu okugeza munnange okutunda ku bibye. Ebyaddala yagaana otunda ku bibye era Central Uganda gundi African Central Ninkini yagamba nti nedda, nja kutoba makazi, nja kutoba, nja kulwana nga seeswazizza, sitobodde mu mubiri gwange. Wabula ebyaddala sitori ya mwana muwala ono enakuwaza. Firimu eno ogenda gisanga direct ku YouTube channel yaffe, bagiyita Free Films Uganda. Free Films Uganda, genda mu comment section ate ogenda kubeera ng'ofuna link ekutuusa ddala ku Free Films. Yafulumye dda mu ddoboozi lya VJ Joshke n'etali njogerere. Kati gwayagala etali nsiikeko butereevu ogenda kuba ng'ogiraba. Free Films Uganda ye YouTube channel gy'oba ogisanga. Kati duka onambiro Vena the Sad Story, VJ Joshke. Katusinkaneyo ba bestie, okulikinga nsonga nkulu, okusharinga no commentinga. Love you all. Yes, alright, ku screen y'omugo gwa sinema ogwa kafuluma bagiyisa Vena the Sad Story. Vena lugero olukwata ku mwana muwala bambi alina ennaku etagambika nga maama taliiwo, taata taliiwo, wabula ng'alina okutoba n'obulamu bw'ensi okulabika ng'afuuka ekintu. Ye mwana ow'obuwala eyasalawo n'agamba nti aa nze sijja kugenda mu mirimu gy'amangungu okugeza munnange okutunda ku bibye. Ebyaddala yagaana otunda ku bibye era Central Uganda gundi African Central Ninkini yagamba nti nedda, nja kutoba makazi, nja kutoba, nja kulwana nga seeswazizza, sitobodde mu mubiri gwange. Wabula ebyaddala sitori ya mwana muwala ono enakuwaza. Firimu eno ogenda gisanga direct ku YouTube channel yaffe, bagiyita Free Films Uganda. Free Films Uganda, genda mu comment section ate ogenda kubeera ng'ofuna link ekutuusa ddala ku Free Films. Yafulumye dda mu ddoboozi lya VJ Joshke n'etali njogerere. Kati gwayagala etali nsiikeko butereevu ogenda kuba ng'ogiraba. Free Films Uganda ye YouTube channel gy'oba ogisanga. Kati duka onambiro Vena the Sad Story, VJ Joshke. Katusinkaneyo ba bestie, okulikinga nsonga nkulu, okusharinga no commentinga. Love you all.